Bruno koyo ngagenda okukolola okukima omwana kubanga maama oyo yamumuma bwe yalwala awo kwe kumutwala owaani kwe kumutwala wasenga we kololo twazala mwana waffe abadde naye nga badde kyali wange nnyo tomanyi bakyaliibo tomanyi bakyaliibo bakuteerawo bakyaliibo tosobola bakyaliibo bonna wegadanga nabo osobola okwegadanga ne kyaliibo kyaliibo wegadanga naye It is the final channel B in the no ngabuli jo tukwa updates ezenja ulo wano mugwanga olunaku olwalero eruwadde lunaku luzibu zibu eri mukwano gwange Bruno ke ebigambo bikedde ku internet nga bimukuba nga bagamba Bruno kono yegano olubuto Bruno ke naye ebintu by'omukwano bino bizibu abamu babadde balowooza tagenda nagenda kuziika Ndi musanyifu atisto kutegeza antino mubi. Ndubi yunobyo na. Mubizi mubyo nebi yaba o. Kwa fena tetuli perfect. Bruno ke asobodo kugenda okuzika. Iranga ka video yako wokalaba. Bruno ke ngari mukuzika. Mama omwana we. Mudufu ebyo mukwano. Baga mambagala na tosayo chicho. Ate ebyo mukwano bizibu. Bizibu nyo. Teri ategera mukwano. Na yenga kushosho media obusungu bunji. Abantu mu Uganda okola ebirungi lukumi n'okola ekibi kimu ne bakwerabira ne bagamba tebalabanga muntu mubi nga ggwe nze nno ndowooza Bruno ke wadde obutambi buvuddeyo nga bumutaddeko ekinyiga ayinza okuba yakolereza ensobi yali muto okutyamuko kubaawo first born ebiseera ebisinga atiisa osanga Bruno ke osobola omuteerawo k'omugongo Osobola muterawo k'omugongo mu bintu ng'ebyo. Obutambi bwange mbuwuliddeko nga maama baby anyonyola ku mbeera gye yali ayitamu ebiseera ebyo nga ne Bruno ke naye alina ebibyo by'ayitamu. N'ekyemmanyi ebbanga we liyise basobodde okukkaanya kubanga bano aboogera bo tetumanyi be baani bafamire singa babadde bafamire bandimugambye talinnya kukuziika naye agenze kukuziika ekitegeeza si bafamire. Anyway, family ebeera nnene. Ba mikwano ba mukyala omugenzi kati maybe. Naye ebintu ebimu ebikusukkangako obirekera Katonda n'ogamba sijja kujajinga muntu kubanga tomanyi dinayo rono obeera nga bakujajinga mu nsi ate nga tukkiriza nti fena fena we are not perfect. Mawulira amalala Farida Nakazibwe Farida Nakazibwe akiguddeko nnyo. Omanyi Faida Nakazibwe ne Bruno ke omukwano gwabwe gulabika gusukawo ko ku mukwano abantu gwe bamanyi mu nsi ndi mukwano gwange friend wadde bo batugamba they are just friends but they are friends and friends ndowooza abantu bowe bakiraba balabanga friendship eno tebaka akabuuza rika akabuuza naate Bruno ebiseera bingi tukoze naye interview avuddeyo n'akiri yalinga empewo ng'alaga nti nno Farida Nakazibwe just mukwano gwe at a business partner. Ndoza wecho wechiri na ena ye. Mchala watu tasimatuse muliro guli ku internet. Esawe nunga gulumba Bruno ke. Na ye ragu wade gulino kumochiramu. Kubanga baga amba. Arabi kariye ya jaga nyaga amba kati. Dio nabia social media ini rozi. Ba social media ini rozi. Tobali nako control. Tobali nako. Limiti bote balina limiti buli omayo awa opinion ye ngabwa abayagadde so awe tuli mu mbeere eyo yabonoke okubeera ng'onako olwaleero azise mama omwana we kyenyinza omusabira obusabizi nti Bruno togwamu maanyi kuba ebizibu tebimanya nyumba mbi Bruno ke ne Oscar babadde bakakyankalana tewayise wadde esaawa ate n'afiirwa Kwe gamba embera Bruno jalimu esawe no mbutufu omusasira. No gamba omusajja na nasobola bouncing back. But I know Bruno omusajja mugumunyo. I think he will always bounce back and move forward. He's a very brave young man. Aba asobolera ddala okubeera nga agumira guno omuliro. Sigwe gusose okubeera under fire. Naye ndowooza ku Bruno gususeemu. Naye bagamba akuba uwe akuba awumba. Bruno ye wamwe. Bruno internet ye mufudo wa amaanyi ate internet si erino kumusa musasire waba yakola ensobi ziri myaka ebiri emabega esatu wesanga yaterera ya reforminga okitegeera wesanga ye ensonga lwaki abadde akola bino byonna ebirungi
ogeza ako paying back time je yalimu omuchamu echo nacho kibadde kisokera ddala naye nga katumusabire era aleme kufunamu kukyuka kyuka konna mutima gwe ogwo kuyamba abantu wadde bangi bagamba oyamba otya abebweru nga abo mu nyumba tobayambye senga mulabye ku mukama wange ku TV eno. Wanari, hivi nito sibi yangu, neenga biebie biliwo. Anyway, mauli la malala, dera mauli le mabii. Shiba, nejefuchiwa, onako urwajyo nafunyeko mauli le. Na hile ronko ufami nzenti, baya ya ukanide dala, nafunyeko mauli le, onako urwajyo, urwale ronko ufami nzenti, ndo baya ya ukanye, ngeentabwe. Simanyi, omu alabi kageze nyo okusinga mune. Ngatacha asobola bwakubeera under management bwetyo katusubire kuluno tetugenda kulaba ku lutalo lwe nyumba nditwala ko mwaliriro gwa wansi obo gwa bagulu gwange oba compound yange mujukire byaliwo Red and Wizo ngabawo kanye ne Jeff Chiwa mu lutalo lwaddako lwalirwa nyumba nayo lwo mukiso mulungi wesanga Jeff ebe yabisotinga namanya talidamu gata na muyimbi tetunawulira yo lutalo lwonna. Wabula tumanya ani asigaze eryato, ani asigaza kuholi kipadizi, kwe gamba tetunawu ya lolo talo rona, okujia kukuhuli ranti shiba, ya eninze kontrakti ye ne Jeff Chiwa. Chetu huli dechoka, nga mauli lago, gali inga, agali confirmed, gavode mu lugambo, ngesaa weno chila wikawe chito wechiri. Anyway, tetu inza buteba za Jeff Chiwa, okuleta mwana muwala shiba. Shiba, kunze simu yimbi nyo. Nga anze opinioni yange temungu ba mayinja kunze simu yimbi nyo na yawa dene manager hard worker katusabe mbuno nejalaze yo na game aji master inze tabanga bachariba angenga irini intare uyava management mula ba ya sere ngete rawo abafana ageza ako kuda manager abano weba ukanako abakuje wansi ebisere ebisi ingate viva birunji na ye queen kama mumusabire mumbere yo abenga asobola okusigalanga akwataganya ekintu kino. Anyway, okweyongerayo mawulire amalala, nyongera okujukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited beba kafuru ekituuka ku kyaluyo estate. Kwatagana nabo oberenga ddala mu butuufu osobola okubeera nga ofuna mu real estate business ekigwanidde eri ey'amazima. Ndowooza okay, kanyongereko ne lino. First lady yatikiddwa mu human rights. First lady yatikiddwa eranga abantu ku internet bebuza batandiso gabayo degree ezobwerere oba juzi twalaba Louis Lubongo ya ye yani oyo permanent secretary ye secretary general oba NUP nga naye yatikiddwa nitumulaba abantu batandiso gamba degree zino nga aba struggle bazifuna mu ngeri. Nemba gamba nti esawa yo namulinde degree ya president secretary general tasobola kubanga asoma ngate president yeta soma nga first lady asomye. So maybe it's a matter of time before Bobi Wine ya tulaganti atikidwa nga first lady wa NUP geto president geto first lady na ye bwa atikidwa mu human rights ekintu nocho kirungi chi inspiring abana eno family. Teko manga kuinspiring abana ba ghetto nti musobola okuvayo wansi ne mutukira dala ku ntiko ku ntiko ya buli kimu. So from ghetto to parliament, from ghetto aiming to state house, from banayo bangambe from what going to professor ndoza from MDD to professor okitegeera ndoza agamaulire gamanyi nyo ga inspiring ga inspiring ila dala okubeera nga first lady atikiddwa sija suka wano nako olwalero dobozi lyange muli wulira nakedde nnyo kumacha empewo yampise mu siri stede na yenga sawa yonna tujja kuba tweyongerayo mpola mpola. It is the final channel we nama funyewo budde njaba kubira muko akayimba sinza butaka kuba nino kube ekiroto kubanga first lady katikiddwa nebirala byonna byonna ebaddewo noze kiroto chechiba chigwana mumbereno. It is the final channel B in the No. Nyongera bongezi kujukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited bebaka full barrio estate QR code ojiraba jitunuze mwe simu yo obengo sobolo funa updates ezikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited abari estate abo byemba sikugambye ojabisa ngo konaine kufula ya yafe wansi batambulirako. It is the final channel and I'm Zanello. I sign out.
Otoba nyona yoja kuchikuba Oja kuchikola kakasaba ya kwe unya Nanti chivachiroto Chemba kugamba nti Chola wange chiloto can come to reality Cause tole melako You were granted the victory Chola wange chiloto can come to reality Cause tole melako You were granted the victory Nakera kumachane dandi kakapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza zani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo Obi Kyagulanyi Ono yali yakowe diogo liyabazungu Okumira metha idawo ye ya rwana wo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga Kesisi eba ilibia na yerwe chiriba Onya kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chola wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko Kastome melako Nakunya kumula mwa Chola wange chiloto can come to reality Bajana kuito mularu Kastole melako Na ele melako You were granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Doku wa musubi kubanange na chikola Kungudo kwenda tambu lirambita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temwali mumidali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Walue vya musoba kebi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafurukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola te ya hili ya bandube Wachidyo kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kalaka Kanaka imba kako single mother atoba na habana Bajaja mwebale kulera wa sukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza bateri antama nebateseza batuye babatuma Banadini abatuliowe mioyo Memutu yambo tukilize biroto bino Anti Chola wange chiloto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory Chisoboka Chola wange chiloto can come to reality Uruna kumoja chikuwa Kastole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda bide na kumu wapu kamingi Olinya kusteji na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo olumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigirizo kola Jeja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwendi kata kata matwe sine ngonde Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira Chola wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende You were granted the victory Chola wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba